Tosubwe ekiddako ku AC Media UG. Abakyala nga bano benkugambye abali committed fully naye omusajja n'amufuulinga ng'akwana buli ku kyalo buli katundu is a man. I am the man, you know, I'm the man. Nze I call them I am the goat. That's what I call them. When you tell me bw'oŋŋamba nti I'm the man era mutima gwange ngamba I am the mbuzi bwentyo bwe mba mbwongo bwange. Okay, proceed. Abasajja abasinga balina perception eno nti bwe nsasula fees ewaka ne balya kituufu nnyo era you fulfill part of your duties, but you forget that the person you call as an object because at that time abatakyalina mukazi gwaleka ewaka olyoka omugatteko omulala n'omulala niye mwana wa muntu alina feelings tolina budde bwe. Why can such a woman come up n'agamba nti kati twenkanenkana kankubuuze mukulu Douglas, is it not right for a woman to have her rights or to have a voice or a platform to speak out? But then okay, let me give you the answer. Ngabwe nabagambye nakibagambye kino era kantunulena mu kamera wano nkibagambe era sijja kufukamira abakazi kituufu batyagisa okuba ne rights zaabwe naye issue yange ze baba wadde muzikozesezza mutya tutya. That's my point. Okitegeera nati kati gwamanyi nandi ye Christine yange because kankubuulire olaba omukazi afuna buvunyi bukadde bubiri nakola n'alyoka ofuuka ekizibu awaka esi kankiddemu kino nkikugambe nakulambulira abasajja bakyogera kino nze nali simanyi lwaki bakyogera but esi as a journalist have made research family ezisinga zonoonese ng'abakazi batandise okukola abakazi bano simanyi kyekino kyerakyogerako ne waneera kwesi nangamba esi eno sente ina engeri gyesuukundamu omuntu ono bubwe Douglas engeri sente gwe gye yakuyisaamu ng'ogifunye si yemu esi engeri gyekuyisuukunsaamu okitegeera. Nina we nakola research mu nsonyiwe nali that was 2019 bansindika mu field okukola research naye nze nali ntambula nga ngenda ne divertingako somewhere Lwaki nze okimanyi nti mu bulamu bwange nali simanyi bannaffe aba business eno ey'okwetunda betwandiise bamalaya nze sikiwagira kumuyita bwatyo naye sama proud you know nali simanyi nti gye bali nga mpulira biwulire mu bukulu bwange campus nali simanyi I swear paka bwe nagwa ku nze nganze nina omuwala gwe nagwako ntya nali awo nganzi ali around there sijja kwogera wakatundu ngenda kola research yange nali ntambula naye kye yakola omwami yayitawo kyava akyuka nakuba ku hipu bwati n'amugamba akaboyiro akasiike oba akabikkeko akabugumyeko gye kali yes neŋŋamba era actually abantu abasinga nze abamanyi nga Scovia abamanyi nti sinze sikulimba sigize nnyo mu bintu ebyo I've ever gone to a club but not so many times. I might look a life but to some but I'm not. You're not popping and fly. Nze muntu dating omuntu nenjagala nnyo beere waka nga ninga already afumbiddwa officer ntegeera njagala nnyo kyankuliramu nga njagala nnyo ekigambo kye bayita family oba omukazi okuba n'ekitiibwa kye nga I have a title. If I'm your girlfriend, I want to be your official girlfriend. Sagala side. Era nga making sure nkunoonyerezaako ba toyina mukazi and trust me the moment I get to know you have a woman ate sagenda mu relationship nyingi njogera ano ku kamera nkyebaliza mukama ate n'abazigenze I don't judge them buli omu alina obulamu bwe nga nkola nayimirira omukazi bwe nawulire yabboyo nenga batunda nnyama kakati kooli omukazi naye ng'akola bw'ati sijja kukikola olwakuba nti tuli bazadde n'abaana bayinza okutula osanga abange bayinza okuwa mami kati nawulira nga ntidde era kyenva nkyama omanyi nze bamanyi ndi wa lugezigezi nze muntu ayagala ennyo okumanya kuva buto bwange I'm too inquisitive nga nkyama nga ngamba nagenda nga ayangwa kuba omusajja yamulaba nagira kati nagenda nga ayangwa mu nsonda eri naye baŋŋamba nti abo abantu babeera violent sometimes towards a fellow species that is omukazi munne saatya actually
nalina lubuto nengenda nemugobera nembuuza omukazi waliwo akanyigaawo nembuuza yali atunda akatogo nemugamba omukazi agambye eya boyiro n'ensiike nanga ogamba bali bamala gundi erinnya eryo abanayikolera gyange neŋŋamba oba yoyo njagala naŋŋamba genda mpola naye oyo ye nga ye erinnya n'aliŋŋamba ye mumanyi nemugamba nze nina byenoonyerezaako sigenda kuwayo mannya ge naye ndi munnamawulire wabula nina just byenoonyerezaako abakazi baba actually it was if I lied though I wanted to know to get the information nemugamba abakazi babayisa batya nagamba wootuuse nentuukawo omuwala nemugamba nemusanga nemugamba nyawo bansindise wuwo nga ndi university student kola research naye mu journalism ate nekirala nwanirira ddembe ly'abakyala njagala ombuulire lwaki ogambye ensava ensiike neki nagamba era owonye gwe oli student oba kuba bino ebikazi ebyezunza naye lwaki oli lubuto naawe baku neŋŋamba bwetwandikitutte bwentyo nagenderawo nange neneefuulako kuba wobalaga nti gweoli you not get the information and they'll chase you out of that place neŋŋamba naye kyesitalinamu experience byebigambo ebyo nagamba gwe nkutegererawo toli ki munnaffe naye ate oli mulungi in that approach yo nnungi oyagala amazima nemugamba yes nanyinyonyola naŋŋamba nembuuza lwaki oli bwoti naŋŋamba kati mukwano kankutuuze naŋŋamba gwolaba ku myaka gyegyo weesiimye toyina n'omwami actually ali officially no olina newobeera nze ku myaka 5 nalina step taata wange mama wange yanoba ewa taata wange netugenda naye mu bufumbo obulala step taata oyo yanywanga omwenge naye ng'ategeera najjanga nkozesa bintu nammalestinga kankigenerizing tekyakoma okwo ku myaka 7-8 n'atandika omukozesa namukozesanga mu bintu ebyekikulu omwana ono n'atandika okulwala nolwokuba nti maama oba teyafaayo bufi maama bwe bamugamba ngamugamba mwana gwe lwaki owunyalwa kye namugamba maama taata nkola bino n'ebino kati nga maama yenna ndowooza omanyi approaches zaffe zanjawulo kuba nze muneesimanyi sijja nakukyogera ku mpewo n'okikola omwana wange kyenkukola olw'amateeka okutya amateeka siyinza kukyogera kati ng'agenda amugamba nga maama adduka eri taata namugamba n'okola bino biti ngagamba naye akakaanako kuva dde tokimanyi tekanjagala kasala omugambo ka step daughter onabwa naye naawe oyitiriza nnyo oba wakoze empisa embi eyo obamanya abakyala engeri oluusi bwe tusirwala olwa love sandi giyise na love that is clearly lined as stupidity of the utmost order kubanze ku mwana ndi wanja ng'agenda amugamba ng'omusajja yeegaana nga maama akola ki akivaako omwana ng'agamba she felt mentally disturbed she felt betrayed the only chest that she would run to that is a mother n'atamufaako n'awulira nga aweddemu essuubi n'adduka ewaka bebana abaana abamu bemulaba ku ki ku streets bakubana aba business ababeerawo buli lunaku naye mulimu ababeerawo nga mubutuufu mbeera banenze nawulira story eyisagala najogera nnyo omwana bwe yadduka ewaabwe ku myaka yali akola n'afuna akalimu mu restaurant ng'atambuza mmere ku myaka emito ne bamutambuziza emmere ne bamwozesanga ebintu ng'abakasitoma olumu bamugoba kati omukazi mbu ng'alimba nti mwana we aze kumukolerako omuwala ono najja mu bulamu obwo obukambwe kyokka naawe yali kuba emmere ne bamukwanirawo n'azaala ku myaka 15 no yaŋŋamba oba 14 naye nze yaŋŋamba by 15 nalina omwana nenzaala omwana era n'omusajja yamukwana yali mukulu ng'abajjajjaawe ku myaka egyo ompulira lwaki we are pushing this gender thing not a thing actually gender balance waliwo abantu abatalina maloboozi siganye ne ku balenzi kibabaako but to a greater
extent baba bawala uliriza omwana ngoyo nga mwana wo ne oba wawungula ne joli totereza actually no si mwana ne kati story yo okiwulidde kulesewa omukazi nga takomye okongazaala ng'omusajja agamba nti yakomangawo n'amurapinga n'amuforcinga n'ebitundu ebitalina kugenda kukolebwamu kintu ekyo natunulira mwana ngamba bwe nawulira nga nkooye n'empulirayo eyo ekifo mu Kampala we baali bayita we bakolera ekigambo emirimu gino nengezaako neŋŋenda eyo n'agamba nti bampa obudde wulira nempona bwe namala okuwona nenjiga omulimu nga we bagukola that place they accepted me and it felt like I was home mu Kampala wano nti bamukkiriza mu kifo ekyo we yalaga ffe tulabanga abambala buno bugundi era kyobola banze waliwo omukwano gwange nadde njogerako naye ne mugamba nti abakyala bano bambala sikiwagira era naddala bano abakireta ku media nga abakyala wadde I'm pushing this issue of gender balance. Siwagira mukyala amansula kuba omujiji guno gwogira ne mulimu abakyala nga balwadde kuba obuba bulwadde aba ine ekyamuto kyali ng'okuva obuto teyajjanjabwa naye olw'okuba nti nature builds and nature's you yakimanyirirayo kati omuntu ng'oyo omunenya kitono nti kino ne kino naye ayina waakoma ayina w'ayina okukoma ye nga ye kuba nze advice yange gyali yali nti omukyala we yamala okumbulira n'angamba bwe najja wano natandikira Kampala nagenda olaba Kampala bakasitoma baba bangi naye nga naffe tuli bangi nenzira wano kati wano nfuna bangi funa bangi nefuna ne kasente akawera n'agamba ensiike n'abinyinyonnyola byonna ensiike ya beeyi bweti nemugamba naye lwaki emisana ng'abaana balya otambula bwotyo n'angamba nze olw'omulimu nkikola naye sikiwagira oli omukyala ngoyo n'angamba era nensanga akaana nga kambadde nsobola n'okukakuba lwaki nsobola okukagamba nze kyendi ate nenkagamba kwegamba ng'alinga agamba nti abakyalina chance kuba bino ebintu bikolebwa abaana babagagga nnyo by the way n'omusanga ng'ayagala celebrity gundi n'atamanya celebrity alina ugly past which is yamutomenting ennyo n'asalawo akyembracing lwakuba nti akyembracinga bubi naye ate tosobola mugana because that's what they believe in eyo ye perception ye naye how she perceives life bwatyo naye abantu ngaabo ne tutamanya nti nabo balina nze mbuyita buzibu balina obuzibu bwabwe ajja kujja ayimbe ku platform wano bakola nga kimuwesanyi bwadde ebbali ng'ajjukira biri n'akwata omutwe naye kuba n'omusanga beekubye ebidagala abantu ngaabo n'agamba omukyalo oli yangamba sikiwagira era eno message gizzeeyo gy'ogenda okuwaayo ansa sikiwagira singa omuntu alina chance okuba n'abazadde ababiri akole ekirina okukolebwa ng'omuntu ekituufu ekintu ekyo kyankuba wala in that ne bwenkulidde wano as women oli mbufumbo I'm sorry we go through a lot no ng'abakyala n'abaami kuba aliyo n'abakazi ababi naturally yes naye to a great extent bakyala be banyigirizibwa olw'ensonga nti mukazi and physically we are not so much muscled we don't so omusajja n'atwala eyo opportunity advantage nti nja kukozesa kino biseewo agenda yange kuba not every man is supposed to be called a man there are some monsters hiding under the skins of men so kati omusajja mulimu ebisodde ebyekwese mu mibiri gy'abasajja oba betwandiise abaami nga bisodde ng'omusanga tebambala abo basege babeera obulevu point abiragera ng'osanga Douglas oba 3 packs ayina kubimanya ayina packs naye nga bwakutuuse wajja kukuba nga akukole buli kimu kisodde naye nga yeekiyise musajja so kati abakyala ng'abo oba embeera ng'eyo abakyala basinga gye bayitamu kati ng'oyo butuufu bwajja mu bufumbo
ng'omuwasizza n'okimanya nti malaaya oba ki tojja kusuubira ku treatinge nga wajja baawo empisa etali olw'ensonga alina pasti ye naye ate omukyala ng'oyo tekimuggyako the fact that alese ebiri okujja mu bufumbo afuuka eki omukyala tomutokyari nga tokola wabula just try to balance abakyala nga bano benkugambye abali committed fully naye omusajja n'amufuulinga ng'akwana buli ku kyalo buli katundu is a man. I am the man. You know, I'm the man. I call them, I am the goat. That's what I call them. When you tell me, Bongamanti, I'm the man. Era mutima gwange ngamba, I am the mbuzi. Bwento bwemba mbongo bwange. Okay, proceed. Abasajja abasinga balina perception eno nti bwensasula fees ewaka ne balya kituufu nnyo era you fulfill part of your duties. But you forget that the person you call as an object, because at that time abata china mukazi gwaleke waka olyoka omugateko omulana omulala ni mwana wa muntu aina feelings toina budde bwe why can such a woman come up n'agamba nti kati tuwenkanenkane. Okay. So Press, I want you to listen. Thank you, Prosi. Bana tugenda kumaliriza naye. Yeah. So let me submit this. Abasajja bano mutulaba Toka. Si no disikaba Nzo manyi lwaki bambye omwana omulenzi ono ayina engeri gy'annumamu nti olw'okuba tuli basajja we have that muscle stuff. Society yaffe kale ekuzizza abaana ababa basajja abatali strong nti bayita mu bingi tetuyina na bwogerero. Omusajja agenda okufuuka ekyo wabaayo ebiba bimusindiikiriza ate abasinga media ezisinga tetwagala kubya addressinga oba okitegeera kati for example for example katolaba omwana ayinza okuba kale alaba nti ewaka abafa nnyo ku mwana omuwala kati ku baana b'omulembe guno naye n'atakiraga nga dadi amugamba you a man mami amugamba you need to be strong, you a man. Naye nga muri ye kijja kimulya. Sometimes in schools. You understand it even it have in schools. Naye olw'okuba omwana omulenzi ono bambi tewamuwadde airplay ku showcasing challenges ze. Ate jjukira mu sideline nze yagenda okutwala abawala bamu. Chovola babagenda ne bakyuka ne bagenda into drugs ne bakola ki ne bebaka ne kuba mama baabwe oba ne bebaka ne kuba ganda baabwe abawala. You understand? They are not being adwe chovola banze nkubiriza. Banjagala nnyo twenkanenkane ffenna into opportunities omwana omuwala zaafunye oba ne campaign omwana omuwala gy'ayina n'omulenzi naye agifune because reason being they are no longer strong as they used to. Mukitano njagala kyekino natyo nze omwenkanonkano gwa mugo muliko elevating the woman but then what about the man? To elevate a woman to the same literally the same level of a man. First let me tell you something. Tetunnatuuka wama esika nkubuulire kyegezako tegeza kiriwa fe abasajja abasajja baba don't support it. Era baba addukirewa. No, they do. Kati media so chikiza ati esirejale government bako tokusobola tusoka kumbe ebinyo. Chikiza nja kugamba tula wali otunyimizi. Your story. Ganawozeka. Nayo mwana olabo lwatimiza story. Tata we namukwata. Nange daga mpoze nengamba baba. Naye katize. Mukazi ngoyo tabanga yo ku media kola ki. I know. Naye kati nzenziza kulwa abakazi. Kale nawe fuke dobozi lya. Ajo that's why. Ochikiriza nti omwenkane. No, nati. The next oyagala kuyisanga king. Treat me like that. Chabadagiza kugamba. Proceed. Ndio mukakana guberewo naye buli mama nye limits. Buli mama nye kyalina okola. Wali kati nga wakugambye nti buli abantu ebintu bakola. Aina example gyakoze. Aina example gyakoze. It's not very good in marriage by the way. Webale nnyo art. Soka mbere wali. O statement gyakoze ku muyimbi. Ajja nomulanga ayambadde buno nejjukira ina background fere tutalaba obostegera. So buli muntu nabanga aba ne bamwegombako ekyo oba okitegera naye ayina ebizibu bye kati omuntu nga yewe omufuna nga ayina already ebizibu bye ajja kati gwe akazi bonna women abakuziddwa kubanga wenyini wadde example y'omukyala we Tanzania okitegera nti bakuziddwa wakola tutumanya nti banampu bakoze batya
bakuze bade n'abasajja bano enwe kale tugenze mu nkano n'abasajja abamba bakuzizza ki si bulungi n'abakyala ne wali abakyala nga baawe wadde minister alina okufumba emmere omukyala senninde olabanga wabba sigenda nawala nja kuwa example ya Dr. Kaso ani ono omukyala Aisha mukazi wa minister Kaso you see how he handles tino waliwo entegeera omukyala yenna buli womutreatinga ng'omukyala and you know your role as a man. Trust me, most men are stupid enough to think providing or having money is everything. Natwe bakirowooza. Do you know why wamala abakyala ng'abo babeera maka ng'avuga Range Rover tudde mazima ola mu bufumbo nindako mu bufumbo batuuza omwana omuwala senga nakola ogugwe mama nakola biki naye a minute no first wait a minute I'm coming that side a minute naye omwana omulenzi aliwe yali amutuuzizza namugamba naye taata omanyi omukyala bw'abanga anyiize tomugambiranga mu maaso g'abaana omukyala bamugamba muyindi mu kisenge abaana gye batalaba we are protect tokitege ndowooza owulira system eyo nti obuta affectinga mwana ono oba n'omwami n'omukyala n'omwami ono naye ajje nga amanyi approachment but this boy child wait a minute proceed this boy child tebamuwadde that bambi tebamubuuliridde omwana omuwala bamubuuliridde ate kati kibategeeza mizaani n'ekola bweti omukitegeera te balansinga ate be mugenda ofuna baba bobbye emitwe kakati olaba gundi I'm sorry to cut it Douglas mulimu abasajja kati nga bwe nkugambye bwogambye nti omwana omulenzi yeetaaga balance fenna tukiwagira anti that's the main topic. We have to have balance. For you, you're disagreeing that if women are given that platform, they will misuse. And I'm like, there are women who won't. No, they know what they want. If you, to be honest. If you, how do you weigh? How do I weigh? How do we? And two of us are here. Nenkwa scenario. Eyabakazi bola banga abali world abayinonekedda, but they have backgrounds. Their background, yes. But then let me tell you something. Same as applying to men. Naye waliwo n'ekino nti abasajja anyway nkyogeddeko naye nga major emphasis eri kino nti bw'obanga olina katugeze I'll give myself as a scenario ogambye abakazi abali royo baba batono nze nsobola sijja kwekwekereza nsobola okuwa scenario nze ndi muntu aw'ekigambo kyange nze neemanyi nganze ate seetunda ate already nze neemanyi nganze saagala kumpaana saagala ontunde bwe nkugamba nti nja kuba mukyala wo nenzikiriza nga tetunaana agenda mukyaki obawa nkiba ekyo ne bembadde nabo kabe ex asobola okuvayo na commenting they will tell you nkiba that is me naye we ngamba nti olw'ebi byempiseemu naawe n'onkola kino nekino waya obaka ngambe tuning ekyuse. You also? I tune. So, for now, okay, so, press a minute. Mama parting short about this particular thing. Kyekino, omwana omulenzi era nkiddamu abali ku camera. Abaana abalenzi nabo mubatuuze nga bamutuuza abaana abawala baleme ate kubikaminga toxic ate ku baana abawala kiba kitegeeza segabuuse ngazzeemu okitegeera muli ku mwana omuwala yes mumwelevatinze kiba kitegeeza noono omwana omuli kiba kitegeeza ate kambabulire wano ku kamera a minute abamuzadde kyoyo kankubuulire ekisoboka kankubuulire naati wulira bakula wamma esi muzadde we yakula n'akuta naye kati nze muzadde wange oba n'abantu abalala esi bolabanga mbwenga somamba Douglas omanyi ebintu babikola bwe batyo ebintu Douglas babikola bwe batyo but also it's like that naye n'abasajja webanga bakyaliyo those men abali maka bas abana baba let them play their role no musajja manyi providing coming back home providing ajja kuzuka era bawulira abakase nga kastamba wa school fees kye banjagaza kati abana bana abalenzi ku mama tegeera no musajja nga gwatuzizza omwana just imagine the scenario no mugamba no mukuyigiriza ebintu omwana yandizaze ku buddebo omwana yojja muyigiriza ngambi tulina okukwata mutule wali mu action omusajja ajja kugamba you expect me to wear a dress and come and be like a woman. So even fathers yes wale banijira naye ate era nekino kiri kikozi nze ekyo n'abasajja to become a bit in that particular lane bakwate yo line not that n'abakazi ne balina engeri gye ba front line nze ennyo sasula fees lete mmere you understand ezo okuba role ye naye ate waliwo ebintu ebiri bit very cardinal byoba olina front lininga omugamba omanyi Daddy Peter take Peter at your workplace
Okitegeera. Oba kiraba. Oba I'm doing a formal job. No, not that. Tukiganye ne wakiri mutwale koko. Mukutwale oba nekimanya wali abana mu abatamanyi kubona. Tubadde twagalako ku gender balance. Nti even men should learn to definitely they balance their time. For their if you have time for the side chick chick or side Benson or side chobalaba buli muntu obeera ng'olina ebizibwe bagamba okulirawa oba okitegeera kati ewaka bataata kubanga naffe abakyala katukola naye ate ongamba nti nonkolera ate nenzija nensobola okukuza abaana kalwaki ogagwe tosobola kukola ate n'ojja n'okuza n'abaana as in you nurture them so you share your responsibility. You have to balance. Ate n'ekirala abasajja kireetera abakazi becoming wild n'avaamu n'ekyawa n'agamba why nange kaneise bw'oba oyenda nange kankwate lino abasajja kankubulye obwongo bwabwe buli set to bali they are centered to bwabanga yakwanye ajja kwerabira concentrating nnyo ku kyokwana because those are the areas that I guess most experiencing bwabanga yafunyeeyo ekipya ajja kwerabira nti there is time for my wife, my children, yeah, and my work. Abasajja amu kimanyi they leave their work now excuse n'agenda na meeting baby omupya neglecting his duty as a man ajja kudda gambe I'm tired. What will you do? Mwezi mukwata ogusooka ogwokubiri ogwokusatu agambe ate nina ne trip gundi ogenda kwekanga mugenze mwaka, you know, and this man there are even men who are sharp enough, I would say sharp because ekyo kiba kisuse ne ku being dense nakugamba nemba omwana ono banna prosi nakugamba naye omanyi bw'olaba kiganyi osobola ofunayo ku boyfriend n'ogezaako. That is beyond being dense, that is being sharp, you know. Obwongo buba you get abasajja abo gye bali nabuso okubuulira twogera ku gender balance era nkubuulira ensonga lwaki abakyala abasinga baagala kuvaayo nabo abavaayo meka bavaayo dda ngono balaba nti bavaayo gwe tebavaayo percentage y'abasajja esinga eri mu kkomera abakazi be basinga. Do you know why that abasajja bakyasi okay can submitting my parting shot omanyi lwaki ensonga bino ebibuzo kambirekera abatulaba n'abatuuliriza njagala weebuuzeemu lwaki ku kijja kiwama abasajja be bakyasinzeeko obungi njagala weebuuzeemu ekirala ku kijja kiwama lwaki abasajja bakyasinze gweolowooza njagala ofumitirizeemu lwaki abasajja be bakyasinze mu makomera be bakyasinze mu rehab be bakyasinze okunywa enjaga be bakya bingi nnyo byetoolera ku mwana omulenzi ate yono omwana omulenzi gwe mwagala awasa omuwala gwe mu elevatinze kambabuulire segabuusengazeemu tayagala kuadimitinga abalabi baffe abalungi aba AC Media topic gye tubaddeko ya gender balance ya gender balance era nga topic gye tubaddeko ya gender balance era nga bino ebibuuzo ebisinga tubibalekedde mwenga abalabi baffe abalungi naye nga climax ya kyonna nze nganze Nabuuso Proscovia ngamba nti wandibaddewo omwenkanonkano olw'ensonga bakyala bangi sijja kwogera bakyala bokka by the way kuba I'm a human rights activist abakyala bangi n'abalala abaami the minority men I would say according to what I know, according to the research I've done nti bangi tebalina mwogerero tebalina ddoboozi abakyala kino kiri eri abakyala n'abaana abato ne masomero muzze mbirabanga abasajja bano abateachers bamalestinga obwana n'akatiisatiisa olw'okuba amanyi nti bazadde be bakamba kagamba toyogera abalenzi abakulu babuulinga kugamba ebintu ng'ebyo bituleese to a point of raising concern and in so doing we are trying to empower women, young girls and even men actually young men kuba mulimu abali eyo era bw'oba oli eyo kino nkisindika eri oyo omulabi waffe omulungi abulire n'omulala let's have self awareness nti gender balance is needed naye let's not misuse this word nti gender balance gye twagala yakubanga
omukyala bw'abanga ayisibwa bubi ayina eddoboozi oba ayina aw'okwogerera ayina platform ey'okwogererako n'omwami bw'abanga ayisibwa bubi ng'omwami in one way or another waliwo omwami gwe naye nga bakuba omukazi ng'amukuba that was wrong omwami ng'oyo you are allowed to come up and pursue this issue of gender balance gender balance tekwata ku mukazi yekka naye n'omusajja oba omwana ali eyo ng'oli molested tubawuli abaana bato babasiyaga you have a platform to speak on like SC Media is here for you come give your story maybe it will change a life maybe it will touch a life out there gender balance is the issue I stand for and I support women empowerment. Thank you. And thank you so much. Thank you so much. Bala ensimye nabuso process. Thank you so much. Omanya budde buzibya tuchaga tugende masifanga tebiweddeyo naye feba mwe. Ate mwefe. Ate mwe fe mwefe. Mwefe. So esa yona ba process jakudda Douglas jakudda still the same issue nebirala bingi nnyo banga tuberawo mu kuyiga. I always tell you oyina chomanyi kyesimanyi. Process ina chamanyi kyesimanyi. Naye nina kyesimanyi. So we share ideas tubanga tuzogera ku wano ku S Media. Brian yabadde ku camera mbagala nnyo naye nga kampisowa kalanka bakama baffe tubano ku Satellite Hotel Saasi Chanja Road baina hotel rooms ennungi baina parking yard engazi mwa abasajja balaba omupiira actually nange ndi mulabi wa mupiira era akalanka kagende naddala mu abalaba Man United Man United nganzo waseno nzabagamba so wano twabira omupiira batukoledde wakulabira omupiira esega mujje mulaba omupiira munywe ebyokunywa byonna byemwagala byonna ate era nga balina Satellite Health Club weyagala ogenda mu gym sauna steam bath ne massage jangu anateka center akatono ddala discounts weziri naddala katugera mu festive season yes asama bakomyewo jangu ali ojja wano tugende naye nga Joy Star Fashion Store byonna yabikoze okay twambaza bulungi nnyo asangwa ku Ham yeah shopping Ham shopping mall main gate second floor eduka U73 U74 U75 byonna abina jangu tugenda mu festive season abantu tugenda byalo bannange mujye tugende nga twaka nga tunyumye nga twambadde byonna so mujye tugende mu kyalo nga tubalagako twagala balaga koti naffe tuva Kampala bakitegedde naye nga tubagala nnyo mwenna wonna osinza okubanga otulaba Brian yabadde camera thank you so much we meet next time bye bye